Musajja gwe gwe nze nkubuulira amazima, topita wa bulijjo gwe. Tojja kwekyangirakyangiramu mbuga eno, tojja gyekyangiramu. Nja kwekyanga. Nja kukola ekintu, nja kukola ekintu. Invisible wange aluwa? Wekyanze dda, wekyanze dda. Hey! Invisible wange aluwa? Gwe, gwe, gwe. Invisible wange aluwa? Nja kujjamu ebitundu Okyoli byekyama. abantu- Nja kujjamu ebitundu byekyama, mbikwate mu ngalo bwe nti ntandika obitambuza ku kyalo kuno nga ŋŋenda mpiraga abantu bonna. Era kyewakoze, kyewakoze, abantu bonna bandabye, bonna bandabye nga oŋŋamba nti ndi invisible, kumbe ndabika. Babikutteko, babikutteko kuno, ŋŋenda genda mbibawa, babikwateko, babikwateko. Ani gwomanyira? Ani gwomanyira? Ani Nja gwe? kubula obutu bwe zisobola kummanyiira. Gwe, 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 gwe. Koze eki? Gwe, nja kujja. Sirya kibbe ate ono. Si ekibbe. Si ekibbe. Gwe, kiki? Saagala kugenda ng'ommanyiira bw'otyo. Kiki? Ontabudde tabudde n'abantu si ekibbe. Gwe. Ono muyaye wabbi. Waŋŋamba otya? Ng'akatolwa omuliro wammwe. Waŋŋamba otya? Nagamba atya? Waŋŋamba otya? Nagamba atya? Tewaŋŋamba eggaali yange ejja kudda nga yeevuga. Teyazze. Tewaŋŋamba bw'otyo. Teyazze. Yazze etya? Gwe yazze etya? Wagirabye otya? Munaddiini si yegireese. Munaddiini si yegireese. Waŋŋamba otya ggwe? Munaddiini ye yaleese eggaali? Waŋŋamba eggaali ejja kujja nga yeevuga. Munaddiini yegireese ng'agivuga. Si yegireese. Yagireese atya? Ng'agivuga. Yagifunye atya? Olabye, olabye, olabye ekintu ekyo? Nakiraba wano, nakiraba wano mu Walaba mbuga. ki? Walaba ki? Nga munaddiini abba eggaali. Sirya kibbe. Munaddiini mubbi. Sirya kibbe. Munaddiini mwe yabacyanga. Atukyanga atya? Yabacyanga, ayagala batabula. Sika waŋŋamba teggaali Sirika, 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 sirika. Gwefuga embuga eno, gwefuga embuga eno. Kola ekintu, kola ekintu. Gwe agamaaso agakutwakira njaga kujjamu, njaga kujjamu. Wanswazizza nze, Ngagatega ebitundu byona ebyekyama. Hey! Bitambuza Eyo bwe yoli kikuso. twala twala eri. Nze tukola Gwe, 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 kakkana ng'oli mu mbuga. Fuuyira oli, nze Kakkana, tonfuuyira ebyo bintu kakkana. byo. Jangu olabe, jangu olabe. Nze ndaba Jangu olabe, sembera, sembera. Bamugezi gwe Sembera. bakuba empi. Sembera. Ebyo ebintu bikuba empi, ebintu Sembera by'olwo olabe. bikuba empi. Sirya kibbe. Totunulamu. Sirya kibbe. Totunulamu. Sirya kibbe. Kyankuba oluyi kyokka kyekikubira obwerere nga siri invisible. Gwe Wano temujja okyanza kwekyangira abantu kyangira bangi. mu mbuga eno. Okyanza Temujja abantu bangi. kwekyangira wano, temujja. Mwe muloza eno embuga yakusaaga busazi. Gwe. Muloza yakusaaga. Sebo. Muloza yakusaaga. Tolina kyotugamba wano. Mugenda Tolina kukola. kyotugamba. Mwagala kukola. Tolina kyotugamba. Mwagala kukola ki? Hey! Mwagala Gwe. mwagala kwekyangira wano? Mwagala mwagala kwekyangira wano? Gwe. Eh? Gwe, gwe, mukomewo, mukomewo, mukomewo. Bimanyira nange sirya kibe. Bamanyira, basaagirako. Mwagala kumanyira, mwagala kunzanyirako. Mumanye ebbanga lyenzimbidde erinnya lino, mumanye ebbanga lyenzimbidde erinnya lino. Eno embuga bakizanyirako. Komawo, mukomewo, mukomewo, mbalage. Mukomewo. Bamanyira nyini. Ngani gwe mumanyira? Ani gwe mumanyira? Kumanyira kwe nyini nyini. Jjajja Bambu bamumanyira, jjajja Bambu bamuzanyirako ng'ali mu mbuga. Yafuga, afuga embuga. Naawe ojja ofugire wano. Ng'ofugirawo otya? Ng'ofugirawo otya? Nja kubalaga, nja kubalaga. Nabamaze ate nkyababanja, nkyababanja. Embuga ebabanja, mujja zisasula. Tumbaavu. Wabula mmanyidde embwa za kuno. Nga bwe nagambye nti omugezi ebyomusiru byalya. Eryo evvu likuyingiddemu oba obuntu bwe bukuyingiddemu? Omusajja, omusajja ankutte ku mutwe, mpulira bubi. Kiddu. Wanje? Naye nebuuza, gwe munywanyi wange, eggaali yange wali ogyagaza? Sisobola gibba naawe, sinze nagibba. Sinze nagibba. Sokole. Oyo omusajja, Sokole. oyo omusajja kimanyi bwe yaŋŋamba? Yeyampita naŋŋamba, naŋŋamba jangu, jangu. Naŋŋamba nti eggaali eyo njije njibbe, mbw alina akakodyo kayagala okukola, mbu simanyi ayagala kukugjamu ssente. Naye mugamba, oyo mukwano gwange, lwaki nkikola? Naŋŋamba kikole, nenkikola. Naye okuva lwaki nekikola, sefunanga mu kufuna mirembe. Animbye limbye, ambuzabuzizza, anfudde omwana omuto, kati sikyategeera. Kasokole, nze yaŋŋamba nagendayo nemwa eggaali yange yabuze. Naŋŋamba eggaali eyo yaba yabuze. Ekyo kyenyi kyeyali ayagala, gwogendeyo nga eggaali yeebuze. Bwe yaŋŋamba, ye yaŋŋamba njibbe. Nze sisobola kukubba, okimanyi. Nange nali newunza. Sisobola. Ntandikira wa? Yange. Ntandikira wa? Era nze wenakuleba ngambye nti wayizewo ngoli nga gwoli. Era kyova bwe nawudde kimpitiriddeko, kwe kugenda ewaki, kwe kugenda ewa munaddiini, ne mugamba, "Munaddiini, nakoze omusango ogw'okubba akagaali, nkoze ntya?" Naŋŋamba, "Kati ekyokukola kyangu nnyo, leeta akagaali kano nkateeke wano." Mpite nnyini waako nkamuwe. Era nze kyobola nga nkwagaliza nga naye musajja wange nsobola nti mubbeko eggaali ye. Wakoze bulungi, wakoze bulungi, naye ebintu by'omusajja oyo tubyesonyiwe. Nze sigenda kuddayo genda. Tuleke omusajja oyo, tumuleke yekka. Ebintu si yakibbe, si yakibbe, mubbi, muyaaye. Si yakibbe kyatukoze. Omanyi kyakoze? Omanyi kyankoze? Yakoze. Tuswadde swadde ku kyalo kuno kwonna. Nze yantambuza. Kati waliwo atamanyi nti waliwo atakumanyi bwerere bwe. Waliwo atakumanyi. Waliwo atakumanyi. Toyogera, toyogera, toyogera. Abaana, abakazi, abawala. Obadde ampita ku mwana obuto nga Nze wapise kuwalinganinga ng'awunze ne ŋŋamba luzi. Nakulabye nendowooza nti oba obufunye obuzibu. Ate nga obuzibu mugyewa. Nze nabadde ndaba ggwe. Kyogamba wandabye. Ku kasozi ng'ovaako n'osamba bw'oti, naye ng'omanyi kyokola ekyalo. Ng'omanyi kyokola ekyalo. Kyogamba nti wandabye. Nakulabye. Waswadde dda. Waliwo omuntu omulala yandabye. Naalu yakulabye. Zawedde yakulabye. Atu yakulabye. Taata wa Zawedde, taata wa Naalu yakulabye. Ne maama we. Ne munnaddiini, munnaddiini si yakuguddewo amaaso gwe. N'akulaga embeera nti yakyankalanye. Mpulira bubi. Ebyo tubiveeko, naye si yakuguddewo amaaso. Mpulira bubi. Mpulira bubi. Ekyo ekisajja tukitte. Oba tugende twokye embuga yakyo. Tuyokye. Tuyokye. Hey! Tuyokye. Tugikubeko, ah, teyetaaga kwokya. Yeetaaga tukikuba tukisibe ku muti. Nakyo kinyini tukisibireko. Tukyokye. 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 Tuswadde swadde, tuswadde swadde. Gwe kati totakyalimu kantu konna. Buli muntu akumanyi. Buli muntu akumanyi. Ate oba afa zaaliko nze. Abanze gale galeko. Kati nyamba, nyamba ekintu kimu. Gamba abantu balimbe. Bagambe nti si nze. Bagambe nti nno oyo oyo Kiddu, Kiddu. Bagambe wayi abadde agudde eddala. Bagambe ekigambo. Bagambe Ah, ekigambo. ekyobubbi kyakuvuddeko. Toli mubbi, Kiddu. Siri Ah, toli mubbi, toli mubbi, toli mubbi. Eggaali nagifunye. Eggaali nagifunye. Siri mubbi. Toli mubbi. Siri mubbi. Toli mubbi. Toli mubbi. Kati ki kyetugenda okugenda? Kyetugenda okukola kiri bwe kiti. Ekyokuswala. Ekyokuswala. Ah, tusooke twokye ono aveewo. Ah, tumwokye. Then olwa kumwokya okuswala Tugule amafuta ga kwabweddewo. pikipiki. Amafuta ga pikipiki. Tumukumeko omuliro. Tumwokye nga bw'ali. Kakkana Ng'atunula nno, kakkana, akasajja. kakkana, Tukwokye, kakkana, kakkana. tukwokye. Tugenda Oba mwokya. nako tukambule. Katambule bwereere. Ensi yonna ekalabe. Ekalabe. Ekeetegereze. Oyagala atambule bwereere? Nga nako bwe kankoze. Ah, kakkana, kakkana. Tugenda kufuna eddagala lyo. Tugenda kukola tutya? Tugenda kufuna eddagala lyo. Tugenda kufuna. Teweeraliikirira, Tusale amagezi teweeraliikirira, amagezi tugasala kati, teweeraliikirira. Oli nange. Oli nange. Mu kintu kino ndi naawe. Gwe oli munywanyi wange, toyinza Mukama. Wenna wenna ne bakutegeera. Tukole bati, tukole bati. Munnaddiini atunda amafuta ga Atunda amafuta ga pikipiki. Si bwe kiri? Tugende tugakwate. Tuguleyo ng'akadomola kamu. Ne baba cupa emu emumala. Ecupa emu emumala. Ne kadomola tuteekemu akadomola kamu. Yeetaaga konna konna akagundi akabuga ke kawoza akabuga konna ne kaggwawo. Konna kasirire n'obwo obubobbo n'ebyo byonna byonna byamya byatulimbyemu. Ankubye omutwe guno mpulira gunnuma n'okuwulira. Nkubuda nkulaba, otunula mpinjereere. Nkubuulire, tumwokye. Tumwokye eyo kati naye kyagala abantu bategere nti ffe tumwokye. Tumwokesa magezi. Tumwokesa magezi. Magezi. Genda okwate, gwekwata, gwekwata, gwekwata ekidomola, kikwate. Ha! Ebivubuka bino byagala kutta muntu. N'ebimutta aveewo. Naye nedda. Nedda, nedda, ekikolwa si kirungi. Yadde twagala, tetwagala busamize ku kyalo. Ate ekyokutta omuntu si kirungi. Bivubuka bino byanditta omuntu n'afiira ddala mu by'okusaaga. Ne bimwokya n'aggwawo. Ha, kangende mangu bannange, bigenda buka kufuna amafuta. Tebe. Oki omusajja atumazeko emirembe, zanswaziza swaziza nze nasimanyi nabwe ngenda kutunula ku nnaalo. Ngenda mugamba nti nabadde ndi bwereere. Tumwokye bwokya. Tumwokye aveewo, ekyo kimanye nti gye omusajja oyokya. Sokoje. Ate munnaddiini nga yaliwo. Tumugambe ensonga yaffe gye tukolako. Anakkiriza. Takola bizinesi. Sebe yo bizinesi. Anti ng'obudde bya bizinesi tokimanyi nti ayinza okugambirawo nti mugenda kutta biki oba mugenda ku Oli sitaani. Yayagala sitaani. Eh, ama tayagala sitaani. Oli sitaani. Munnaddiini gyebaleko. Mwagala ki? Gyebaleko munnaddiini. Bulungi. Munnaddiini, okusooka sooka otuweeyo ekibiriiti nga kipya. Nga kipya ekibiriiti? Eh, tuwe ekibiriiti. Tojjamu yadde akati. Leka kituwe kyo sooka okituwe. Kikola bulungi munnaddiini? Ekibiriiti kyo kikola. Kino kikola. Eh, kale munnaddiini. Kakati munnaddiini. Waliwo. Girunzi aliwo. Mbadde manyi nti muwala w'anaabaawo. Eh, kano kawala kange kamole kamole ah tekaliwo leero nawe nkatumye kagenze kagenze eyo kuleeta amazzi. Kakomawo mangu. Kakomawo mangu. Kale oba katulinde tunaagula kukko. Simanyi kubanga ate maama wako agambye bwe kava ku luzzi ate kagendebwa akatume mu katale. Tulabire ddala. Mubadde mwagala ki bavubuka? Waliwoko ku mafuta ga pikipiki? Ii, mafuta weegali. Mbeera nako temukimanyi nti ntunda amafuta? Eh, tukimanyi. Twagala twagalayoko nga lita nga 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 lita 3 oba nga ekituufu mwagala ki? Mwagala lita mmeka? Mwagala lita nga 3. Lita nga 3. Lita nga 3. Okay. Ono kyemmanyi alina ggaali. Ate ono talina kyalina. Naye n'ekirala nga muzze mwembi mukwataganidde wa? Lwaki muzze mwembi? Nze okuva nejjusa. Kati nakkiriza Mukama, amaaso gange ne ngateeka ku Mukama. Oliko Mukama? Sikyala kutula kintu kya kyonna Ate ono ali kuki? Era nange nejjusa. Wasigala ku Mukama ggwe? Nasigala ku Mukama. Gwe Katonda yasigala alina ebibuuzo by'akubuuza. Wali otankana-tankana kw'oli. Natereera kati. Ate gwe Katonda akubanja. In fact mulina ebbanja mu maaso ga Katonda. Tulimanyi. Mwamusasula? Okay. Kati munaamusasula? Tujja kumusasula. Oba mubadde muzze musasula mwejjuse baleete akabbo. Tetujja kwejjusa. Twagala mafuta. Amafuta mwagala gaki? Amafuta? Amafuta tulina tugenda kwokya sitaani. Sitaani omwagala? Teri ayagala sitaani. Sitaani ayokebwe. Ne Bayibuli ekirambika kaali. Nti sitaani ayokebwe mu muliro ogutazikira. Ate n'ekirala, sitaani yajja okutta, okubba n'okuzikiriza. Ekyo jjajja wange yakiŋŋambanga nnyo. Kituufu. Kitegeeza nti sitaani tulina okumuggyawo, tulina okumutta. Ebyakuno byonna byonna sitaani abikyankalanyizza. Buli kimu sitaani aggwewo, teri ayagala sitaani. Nange simwagala. Saagala sitaani. Tumwokye. Mumalidde mwagala kwokya sitaani. Tugenda kwokya sitaani. N'ebibye byonna, n'ebibye byonna, n'amaanyi ge gonna, na buli kimu ky'akozesa. Mugenda kwokya sitaani. Mugenda mwokya mutya? Ali ludda wa? Mugenda musanga omutegedde waali. Tumanyi wasibuka. Wasibuka tumanyi. Bulungi nnyo ne byakola tubimanyi. Muntu aliwo nange embeera ng'omunaddiini nga sitaani ayokebwa tumwoke ffe tumwokye ffenna. Tusooke tumwokye. Tumwokye ffe. Munaddiini, munaddiini. Gamba amazima nti nno ojja kutuyambako okwokya sitaani. Nja kubayamba okumwokya sitaani, nja kubayamba. Twagala kwokya Sira Kibbe. N'embuga ye yonna. Bavubuka mmwe. Tumwokye. Tumwokye. Mwagala kwokya muntu kuta muntu. Si muntu, oyo si muntu, oyo sitaani. Era yantambuziza nga ndi bwereere. Ye alimu sitaani, tutumanyi, ye alimu sitaani. Ye yennyini ye sitaani. Mulimba batabani mmwe. Akolagana ne sitaani. Bakolagana nga nawe okolagana ne Yesu. Ne Katonda. Ne Katonda naye wakolagana ne sitaani. Tugeme nga tunafuna kuwonya. Tugeme. Nze mbadde ŋŋamba. Nti mwokye sitaani amulimu temwokya muntu. Anti kye tugenda okukola ffe tugenda kwokya embuga ye naye bw'abeeramu naye ajje. Kati ate ye bw'afa sitaani muba mumwokyeza ate naye n'afa. Anti era bonna tuba bagenzi. Bonna baba bagenzi. Ate tuba tukyagala. Si kirungi kwokya muntu. Si muntu. Si muntu, oli sitaani. Si muntu gwe singa omanyi oluyi lwe yankubye. Gwe omuntu atambuza abantu yankubye oluyi n'antambuza nga ndi bwereere. Yakutambuza ng'oli bwereere. Nze yaŋŋamba nti eggaali ejja kudda nga yeevuga. Nga yeevuga, esobola okwevuga. Amanyi ebbanga lye maze nga seeba. Ate n'amubbako n'emitwalo 12. 12. 12 mu kasanvu. Emitwalo mu 10 mu kasanvu. Wayo sitaani asinga oyo. Sira Kibbe ng'akola ssente. Akola ssente mpitirivu. Okiraba? Mbagamba okukwata ebiweebwayo ebiwera mubirete mu kanisa ya Katonda mubitwale mu bantu abatategeerekeka. Kyova twagala twokye sitaani tuleme nga tukyatwalayo ssente kati ono yalina emitwalo gye 12 kale ssente 17 Katonda we yandisanyuse naye sitaani teyasanyuse. Okimanyi Katonda agamba Bayibuli nti muwe kinaakuddizibwa ekisuukundiddwa nga kisuukundiddwa nga kyamuyiika. Singa wakwata 12 kitegeeza yandikuwadde kakadde. Yandimusuukundiddemu. Olabye. Mutegeere baana bange bwe mulina okukola. Tumwokye. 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 Twokye sitaani, twokye Sira Kibbe. Twokye sitaani ne Sira Kibbe. Byonna bali wamu. Nsibuko tujokye, tujjewo ensulo eyo. Mwosye ekikolo. Twokye ekikolo tukisiguukululeyo. Kuba kati ekyo kibondo, Sira Kibbe ekyo kibondo. Bavubuka mmwe. Kya sitaani. Nga muli bavumu. Twagala kulwanyisa sitaani ave ku kyalo kyaffe. Ave ku kyalo Ave ku byakuno. Ebyakuno byonna Byakuno abyonoonye. Tewayingidde mukama. Nze Mukama kati yanfuga. Nange Mukama yanfuga. Omuntu era Katonda ayagala baagala Mukama. Katonda ayagala bamuliko bokka. Bokka. Abali ku Yezu. Tetuyinza kusa kusavinga bintu ebi. Nze ntunula. Era kituufu. Tosobola. Tosobola Bwe tugenda eri Tosobola kusinza bintu bibiri omulundi gumu. Bwatuswaza bwatuswaza. Ye Yesu tatuswazangako. Mbadde ŋŋamba twokye sitaani. Tumwokye. Naye sirya kibbe tumuleke. Anti tetulina bwe tubaawula bali wamu. Bakwatagana. Era alina ne basitaani abamubeera ku mutwe ne boogera ebigambo nga si Yesu yabyogera. Anti tuba twokya. Anti tuba tulina kwokya ye. Ne bafa nabo. Nga akkiriza okwawukana nabo. Awo ne tubookya. Nabagambye tugende ffenna tumwokye nga nange wendi twokye sitaani nga wetwali. Mbaawulire nti kano ono sitaani ono sirya kibbe muntu muleme kumwokya. Tugende. Tugende gweleta gwelete gweleta leeta amafuta. Tuwa amafuta. Tugende tumwokye. Gabadde gaweddemu nno muno. Waliwo omusajja aleese awo ekimotoka eky'omusenyu n'agola ki? N'agatwala. Yali waliyo mwagala liita mmeka? Liita nga 3. Ne kayafuka kano kamala. Ebintu bye bingi. Alina embugo, alina biki, alina biki, alina sitaani nnungi. Bw'otulaba oti mu kibbo kye bikubirawo oluyipa nga tolobera kulaba. Biki ebyo? Ate otulimanyi sitaani. Ate ye yamugamba. Ayogera ne sitaani? Bamugambira ddala nti wali oyo. Sitaani ayokebwe. Ayokebwe. Sitaani ayokebwe. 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 Kansije. Kale munaddiini. Kati tugende naawe waka. Nedda. Ojja wano. Musigale wano. Kandeete. Tuleetere. Kandeete kati. Kandeete. Agaleete tumwokye. Ate ansanyusizza naye kati naye wanaabeerayo. Ate awo kiba kitukolere nnyo nnyo nnyo. Tumusangayo. Awo ajja kusobola okumukwasa Kubanga tubasobola okuba ye asobola obbaawula. Ffe tukume bukumi muliro. Kati omuliro gwo gunaayokyamu sitaani ne gulekamu omuntu. Ate osobola osobola tasobola naye genda na sitaani we naye amanyi okumuvaamu. Ate nze luli nayogerako naye mugamba sooka ogambe sitaani ba bakole ki bakuveeko ne bamuvaako. Bamuvaako. Naye omala ssebo omala bbawa ssente. Be banaamanya owaayo. Batabani. Ssebo. Mbadde hafu. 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 Hafu ejja kumala. Ejja kumala. Ejja kumala. Sibe wano agafuumuuka. Ejja kumala. Agapiki gafuumuuka. Mubikkeeko kakati. Leka gwe kwata ekyo kibiriiti kyaffe. Bikkako. Kati kati kola bw'oti. Kati mugende. Nze kansigale nga mbasabira. Ogenda tusabirira eno. Mbasabira. Ngenda kukwokera eno. Ngenda kusabira nga nsindika ssaala ng'eri omuliro okukola ki? Gwe Okukoleera. Mugende. Mugende. Kakati. Mugende mukikole. Tugenda kumwokya. Mumwokye. Tugenda kumwokya. Agwewo. Agwewo. Kambasabire. Asibu teri amwagala. Tetwagala sitaani kuno. Mugende musabe. Tugenda kumwokya. Mumwokye. Katumwokye. Bannange abaana bano nga bamalirivu. Kanzirokye n'ekidomola nakyo tebakinona. Tebagenda ne bookya. Abaana baabaki ab'oku kyalo kuno bannange. Abaana bwe batyo abaana babbi, baana baya, baana batemu. Bannange. Mole!